Ebiteeteeyi eby'amaanyi, buli kimu kiri wano, buli kimu kiri wano, buli kimu kiri wano. Bulawuzi obwamalayo fitting nga kano. Anna. Eh, osimanyi. Nakomye okutunda ku bakasitoma basatu bokka ku makya. Oba balaziiwa, iwa. Oba bagenzeewa. Fast, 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 amasaati agamalayo. Buli kimu ekyamalayo biibino wano, biibino wano, biibino wano, jangu olonde. Bei rahisi, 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 bei rahisi. Owaye Kamada. Kiki mwana wa mama nga weekanze engatto nze nzirese wali zijjudde ekisooto. Onkanze mbadde amanyi aba KCC batusumbuwa nnyo. Nga mulabye nabo. Aba KCC batusumbuyira ddala. Yebaleko Kamada. Kale. Naawe gye. Oli otya taata? Gyendi. Oli otya? Gyendi munnange. Bitambula bitya eno bakasitoma bajja oba tebajja? Okole ki? Ii, Kamada ate kiki naawe obusungu nga obusungu nga bungi munnange, anti ebintu ebimu naawe obiremerako ne bibeerawo mpaka Fast, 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 fast. Badde manyi ozze nagula. Fast, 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 ebiteeteeyi ebyamalayo. Boodingi byonna byamalayo. Ah, Fast, fast, nga waleese fast. obupya Kamada. Eh, mbirina. Kirabika mulimu n'obuntuuka. Eh, obadde ogamba ki? Anti munnange. Kati nze osanze ku mulimu ate kati gwe Era sigenda kulwawo mukama wange anti olaba mbadde Naye oze wano wenkolera oba? Anti nzize Oba otambula munnange, bibyo? nzize munnange, nzize ewa munnange ddala kuba nze gw'olaba nnina obuzibu Kamada. Linda. Ennaku ya Kambuuze. enkubye okutuuka we kussa nga sikyasobola kubeerawo. Nakyejo. Eh? Okyalina n'obuvumu obujja ku mulimu gwenkolako. Anti Kamada munnaye, ky'oba olaba mbadde ntandise nkugamba ebyedda tubyerabire, Ah. tuddewo tubeere ba mikwano. Okyalina obuvumu ne bujja ku mulimu gwenkola. Kamada. Kwebyo ne bye wantuusaako. Anti nsonyiwa, nsonyiwa nze gw'olaba sikyalina we nsobola Olowooza nali kudda. eno yali sitooko yange. Kamada. Tubeere N'ompangira abasajja ne banditira ebicupuli, engoye enzibe mu dduuka lyange. Anti nze gw'olaba Ate era gwe n'oleeta abasirikale ne bakwata ne paka ku poliisi. Basi emyezi 6 ndi mu kkomera. Kamada anti nsonyiwa. Bizinensi yange weba yali ekwasaasaba simanyi. Kati ofunye amaanyi agadda. Kamada. Kati kiki ky'oyagala? Kamada labayo. Kiki ky'oyagala? Nze gw'olaba nalya kalooni. Naye ssente nzize nsonda mpaayo 2, mpaayo 3, mpaayo 5, naye we ntuuse bammanja emitwalo egya sigirina ge mazima. Naye omukazi yaŋŋambye bwe mba sigimuwadde agenda kunnyingizaayo. Kambuuze. Kati wagenda okunsibisa nga tomanyi nti ojja kwetaaga looni olunaku olumu. Anti Kamada wako kaali kavubuka, kyeka kavubuka ye yali ampaga, naye kati essaawa eno ndi ku kisenge nnyamba muganda wange. Nsonyiwa ebyaliwo. Nga ani agwe oyagala ku ssente? Ebyaliwo byaliwo, naye Nze gwe wasibisa ssebo, nnyabo. Nyambisaayo emitwalo 2 Kamada, nze mukwano gwo. Tosobola Ani kuba mukwano gwange? ng'ovudde. Ekyo wagenda osooka kirowooza nga ompangira bajje bansibe. Anti luli munnaye saamanya, naye kati nsonyiwa. Kati oli olowooza nti wenaava mu dduuka lirifuuka liryo, kati liri baatwala muntu mulala yalirimu. Ndi ku bbala, neeyiiza ku bbala. Era osobodde, olina ky'oyagala kati kyalo. Nedda sirina kye njagala. Kamada kasita weeyiiya, olina gwe w'ojja akasente, naye nze sirina. Ge mazima sirina we nzijja akasente. Naye gwe nnyambisaayo 2 gyokka Kamada. Ndi munno. Ndi mukwano gwo, twakula ffenna ku kyalo kye kimu Kamada. Nnyamba. Ebyaliwo wandinsonyiye muganda wange. Kamada. Gwe olina by'oyagala nnyuse. Kamada leka naawe kugira bw'otyo. Kamada.